Kubanga IPOD ekolebwa emitendera esatu, tulina eggwandiisizo, netuba ne Council of Secretary Generals yenkulira kaakati, ne summit ebeeramu abakulembeze b'ebibiina. Olunaku bwe lunaatuuka nga tumaze okusinkana bapulezidenti b'ebibiina abalala bonna, olukiiko luno tabamiruka olw'abakulembeze b'ebibiina, UPC eneerwetebamu, era pulezidenti wa UPC ensonga tugimuwadde, Secretary General ajja kugyogera ng'ekibiina kyabwe. Ensonga endala etuleese yeyokwogera ku byaliwo oluvannyuma lw'okulonda. Waliwo ebitagenda bulungi nga situnagenda mu kulonda okwa 2021. Ensonga ki UPC zerina zeraba zeteeka okwogerako ng'ebibiina? Ensonga ezo nazo tuzogeddeko era netusubanya ku birowoozo mu lukiiko. Ensonga endala eyo tugireeteddemu n'akakiiko k'ebyokulonda, engeri kagenda kiseera kyako kigenda kuggwako. Nze ne secretariat egwandiisizo nga chairman tuweereddwa obuyinza okulaba nti ensonga eno tugigoberera, tulabe nti ekyo kyetwettanira okufuna an independent electoral commission oba akakiiko aketengeredde.